utawumulidde nga mukadde waffe atunyonyola ebyaliwo nga Ssekabaka aganye ebyabangereza okugamba nti bagatte zino ensi esatu Uganda, Kenya awamu ne Tanganyika n'abigaana. Mukadde wange kulikayo nnyo mukuumulamu okwo. Abantu babuulire ki ekyaddiriranga Queen agamba nti singa Ssekabaka Muteesa agaana obwa Kabaka bugenda kuba bumuggibwako, ki ekyaddirira? Kugamba Ssekabaka okugaana Federation tekyaggirawo mu bwangu obwo, kyali kiteesebwako nga bakyogerako ng'olukiiko luganye. Nga ne Kabaka agambye nti no, sijja kukkiriza Federation, sijja kukola. Kakati ndowooza Abangereza Cowen mu kiseera ekyo yali gavana n'amuyita entebe, naye bw'amuyita entebe baali ndo bamaze okukola decision nti bw'anaagaana okuteeka omukono gwe ku kintu kye twagala tujja kuba Queen ajja kubanga takyamu recognizinga ng'amuwala nga Kabaka. Kakati ne bamuyita entebe n'agenda ne Katikkiro we Kavuma n'agenda ne omulamuzi Matayo Mugwanya n'agenda ne Mpagi yaliwo anti baabeeranga basatu bokka. Bino ne batuyita ab'ebitiibwa, tebaabeeranga ab'ebitiibwa, baabeeranga basatu bokka, Katikkiro, omulamuzi n'omuwanika be baali abayitibwa ab'ebitiibwa. Bano ebinaku zino buli omu kasoobera memba wa Paalamenti waliwa kitiibwa, temukyalimu makulu. Kale batuuka entebe Governor Cowen n'akola ki? N'amugamba nti ekintu ky'ogaanye teeka omukono ku kino nti okikkiriza. Kabaka n'amugamba nti sikisobola, nina okuddayo n'abantu bange mu lukiiko. Awo kiraga guts, omuzungu kyayita guts, obuvumu bw'amaanyi nnyo. Kakati n'amugamba nti oba tokikkiriza, nkutegeeza olwaleero ku ssaawa eno mu ddakiika eno obutikitiki buno nti tokyali Kabaka. Queen takyakubala nga Kabaka wa Buganda. N'amutunuulira butunuzi, in fact yalina emmundu n'agala okugiggyayo kugimukuba. Kabaka oyo yali omuzanyisa oyo, yali w'amaanyi nnyo, n'agala okugiggyayo bw'ati. Kakati naye yali musirikale. Kakati ntoto oba mugwanyi oba wano nkubona n'amukwata n'agamba nti Ssaabasajja tokikola. Kakati ne bamukwata Cowen n'avaawo n'amukwata n'amutwala emmotoka, baali bagitadde awo ready nga weeri, emutwala ku airport nga n'ennyonyi eri ready evuuma, bagistartinze dda, bamutwala e Bungereza akole ki? Bamuwangangusizza. Kakati ne bamusindika mu mmotoka. Awo waaliwo ebintu bingi nnyo. Abamu bagamba, taata wange yangamba nti Matayo Mugwanya yakaaba, ate abalala ne bakwatibwa nga baseka mu bifaananyi awo, ate abagenda era minisita information yagendangayo yekka yakuba ebifaananyi ebyo, era kyekifuula Mugwanya okubeera very popular. Katubireke akati bwagenda ne bamutwale bamuwangangusa Obuganda. In fact nnyina oba mwannyina bwebamugamba nti mwannyoko bamwangangusizza n'akutukirawo, yakutuka omu ku bazaala kubagundi bana mwannyina yali nga mwagala nnyo. Bamugamba nti Ssekabaka bamukoze ki? N'akutuka n'afa. Kati Obuganda ne buba nga wonna we basanganga kintu ne batema enguudo ne bubeera ku strike okumala ebbanga eryo lyonna okutuusa Kiwanuka Benedicto n'abalala abaali e Bungereza ne bava ku misomo gyabwe ne batandika okuwolereza Ssekabaka Muteesa okukomawo. Kati bw'akomawo ne bakyusa mu gundi mu constitution eya wano eya Uganda, ekyo mu constitution eya Uganda
kwe kutandika no kola ki okuroza kutya kwefuga kakari mu 1962 kabaka bwakomawo yakomawo nga kabaka kyenjagala okubategeeza mwenna abatulaba nti omuntu bakugaana nti tokyali obwakabaka bwa nnono gwetoyinza kuvaawo n'okufuuka kabaka wa Buganda tekisoboka gwe n'ogamba koyi omuzungu nti nkugyeko obwakabaka tekitegeeza nti abaganda abalina kabaka waabwe ekimu ng'omusika bw'osikira obwakabaka bwo bw'osikira ennyumba yo gwe nibagaa nti sikumala nti gwe musika nira gwoba okyali ki munnono gwe obeera omusika ne kabaka yali ne bamuwangangusa twali tumutwala nga kabaka wa Buganda era yagenda okudda nga kabaka wa Buganda tubuulire akomawo abaganda twali tumwesunze olw'ebbanga lyali yamaze nga taliiwo kwegamba mu bwaŋŋanguse nalikisa twali mukukungubaga abaasobolanga okukuza ebirebu baabikuzanga ne bituuka eno abalala nga tebakuba nviiri abalala nga tebanaaba oli n'amala emyaka esatu ena tanaaba kungubaga nagambye nti kabaka yali muntu w'abantu nnyo ng'abantu bamwagala nnyo yeraga abalala nga bakuza ebirevu ne bituuka eno wansi yes kakati okulaga abangereza Cowen yagezaako kujja mu lukiiko emmengo awo eno mu lubiri n'omukubo amayinja tetwagala nibamugamba nti twogenda kutwegerana wano okutuusa byala abantu bwange ebintu byawe nagezaako okukola ki ng'ate ndala n'abantu abalala amawanga amalala nawo gagamba nti kabaka mwamugirako ki yakola ki oli omuntu yagamba nti nze eggwanga lyange njagala libeere bwe liti naye mwe bacolonizers mugamba nti mubateekeko kyatayagala yali mutuufu era nebasala omusango ne gusinga Cowen yes nebagamba nti gwe ntiyalina buyinza ate towulira bagamba nti Cowen tiyalina buyinza gavana tiyalina buyinza kyava ku ekyo omusango abo bagundi bakiwanuka bakulema gw'amaanyi nnyo kiwanuka yava ne ku mulimu gwe mu kusoma kwe nadda ku bya Buganda okumuweereza kandi nebasala omusango nti Cowen tiyalina buyinza mukadde wange tukomewo wano e Uganda akomyewo afuuka ddi pulezidenti ye constitution ene bagibaga ddi okubeera nga tugamba ntitwefuge federal enzijuvu ng'erina poliisi erina prisons erina kooti erina baministers yeekolera ku buli kintu nga Buganda twalina ekooti ngeyafetogiraba wali twalina omulamuzi waffe n'abalamuzi baffe n'amakomera kigo lyemmengo twali tuzimbye amakomera era kakati Buganda kyeyagala kyeriko omumayiga kino kyayagala ebeere ngeya 1962 kakati mu kuteesa okwo ne bateesa Bungereza bagiranga Marlborough House mu World Conference eyo mu buli kintu ne kya Uganda buli district yakiikirirwa ne Buganda yakiikirirwa kabaka n'akulembera delegation eyo ne batuukako byebaatuukako ebyatuweebwa mu 1962 constitution kakati kyendowooza akati waaliwo ekigamba nti mu Buganda teri muntu atateekwa kubeera waggulu wa kabaka ekyo nno ku lwange mu kiseera ekyo nali ndowooza nti okyali kituufu naye akati ate bwe nkirowoozaako kyali kikyamu kubanga bw'okkiriza nti pulezidenti w'ensi waali gwe kabaka mu Buganda muno gwe supreme naye kati abaganda nebagamba nti aa tebatere mu Buganda ate temusobola kubeerako omuntu mulala ate asukka kabaka ate kwe kuleeta idea eno eya kabaka okubeera pulezidenti awo twakolera ensobi abaganda
era abataka bangi tebakikkiriza tekanti kabaka mumujje mu byobufuzi ogenda okufuula kabaka waffe pulezidenti w'eggwanga oba omutadde muki byakufuzi straight away. Nga okyayongera otunyonnyola nti fe Abaganda bwetwakolera ensobi munzikirize nate tusoke tuwummulemuko n'oluvannyuma tukole ku nsimbi n'oluvannyuma tukomewo ate wetukomewo agenda kubatubuulira fe Abaganda twakolerawa ensobi kukkiriza kabaka genda kufuuka pulezidenti wa Uganda oba byonna ogenda bimanya mu kitundu ekiddako katukomewo.